Naye wanaye. Esanyu baneri empulira neyanza neyanzige. Kino mukama akitukoledde. Ala tulwanidde banene yanza neyanzige. Olivia onawe eri bana Uganda mwenawe muli. Banene yanziza neyanzige. Abantu adde musala. Abantu adde mu buyambi. Mwena neyanza neyanzige. Minzani tujifunye empya. Ebintu bibino tutandise okufuna. Olusokera ddala edduuka nga lyeggudde bannange. Tuno tutandise okuteekawo sukaali wuno omuchere guguno obunga buli supa ogunya akawo. Buli supa. Edduuka itakavula sinaye akawunga supa, omuchere supa, asukaali kakira kugamba. Bannange neyanzi zaze sirina na kyenyinza kwogera okujjako essaala zokka ne mbasabira. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Amiina nnyo sawo wennyini. Mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala n'abawandiisi bange bane mwami Lujja, mwami Tony, mwenna mwami ani? Bamuyita Moses. Mwami Moses neyanzi zaze ne ttiimu yonna gye mukola nayo. Bannange. Ekisa kyebale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bane neyanziza neyanzige. Bane nje kino sikirabangako. Bannayuganda nga balungi. Essuubi lyali nga balina ekisa. Lyali nali mmaze okulozingawo oponze. Nga byonna ngambye nti tosigadde wekka. Sigadde nzekka. Naye ne munziruukirira bwe muti bannayuganda. Nayi bisa kya Katonda. All right, tuli powered by Sozo Properties. Sozo Properties bagula ebintu ebikozeeko eby'omu nyumba, restaurants, gym, saloon, properties nga mayumba n'amataka saako ne motoka nga bikyali mu mbeera nnungi. Basanga bakireka Kamuli Road ne namba z'essimu nga wozaba ku Facebook Sozo Properties obeera obafunye bulungi nnyo. Omukyala Maria Masa, mukyala muyimbi, mukyala muzadde, aliwo nnyo ku lw'abaana z'ayamba abaana mu nteekateeka ez'enjawulo. Munoonyeko ku Facebook page Mariam Music, YouTube Mariam for Children, atere ebintu birenga bikutambula bulungi nnyo. Mbanjulira abazuwa and sons. Zuwa and sons wa suppliers bikozesebwa mu kisenge okuli blankets, pillow, bed cover, amasuka, towel, mosquito nets ez'omulembe, closets omugende ngoye, ironing boards n'ebigwa mu koa eryo. So gw'essomero, dwaliro, NGO, hotel osobola okubeera ng'obanoonyaako ku mukwana ked oba basobola okubeera nga bakudelivalingira ekyo ky'oyagala mu budde bwennyini ate okubeera ng'otambula bulungi n'omulembe. Enamba z'essimu nga wozabawo saako ku social media platforms zawe ezenjalo ziwa and sons kulw'ebikozesebwa mu kisenge eby'omulembe. Ndawo wennyini nyongera nange okubabuzaako era n'ebibazo okuba nti mutugoberera wano wennyini we tuli okusookera ddanja okwebaza baganda baibwe n'abasiiba ekyo sijja kukoma bebaza mugende maaso n'okusiiba ate era n'ennyongera obbalamusaako n'ekiramusa ekisinga nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tutambuze sawo mu mpolampola tugitambuze n'obusaasizi bwa Allah bwana abatusobozeseza ate okulaba nti atusasulira mwebyo byonna byonna buli omu kyalo bulirwa okulanga afuna mpolampola side wetyo. Naye nga z'okusookerera kansooke neebaze Katonda nti program wezi tizinyuma nnyo nga okitandise aye ne kibeerako progress ne kibeerako engeri gye kigenda nga kitambula ng'enkulaakulana ogenda ogiraba ng'ejja. So nange ng'omuntu kimpa essanyu era wano ntandise okukkiriza nti Allah atandise okuddamu essaala zange mu kisiibo kye. Amiina. Era Allah azizeemu. So bannanga tulaba essaawa eno ennyumba eno gy'olaba ye nyumba gye twali tulajana nti tetuyina renti ng'omukyalo ono mu programu yaffe yasookera ddala. Abamu abatwegaseeko omulundi ogusookera ddala tugenda kubanga tubaddiza ku programu ze twakola ebbiri ez'enjawulo. Okuli program omukyalo ono mwe twasooka onyumya naye emboozi ye ng'atugamba nti talina renti, bwannamunigina, abaana baamubulako, abaana akasente baakalya ng'agenza okweyiya mukyala mukazi wattu. So mu mbeera eyo program yaddako mukyala Olivia n'atufunirayo current gwe yatufunira n'obuyambi bwa sente nkalu bwe yatuwaayoko. We twaddako awo mpola ne tubeera ng'ate twafunayo n'omukyala Nakalanzi okuva e Maryland naye n'atufunirayo rent emyezi emirala ebiri. Twafunayo rent emirala emyezi ebiri mu mbeera w'etyo era ne babeera nga bantu bajja batukwatirako mpola mu mbeera eno nti twali tulina okusigala ng'obulamu butambula ne tuyita mu Easter mpola omwami Dani nkwebaza webali nnyo webalire ddala obusaasizi ne sapooti yonna gye watuweereza kati okusingira ddala omukyala Olivia ate gwe munnaye sikulabanga ekisa kyo kwegamba kisa kya ddala kisa kyo Katonda akwongera emikisa mu kisa ekyo Katonda akwongera obulamu olw'embeera nti tubadde tutandika okubeera nga tukuba tochi mu kyekyalizeeko. Twagenda abantu ne mutuwa endowoozeza gyabo namwe tuzibeebaliza abamu nga bagamba nti oddeyo e Bulaaya ku kyeyo gye wali ogambye Dubai okole abalala nga batugamba nti naye ekyemyaka kikyali kizibu nnyo
kwegamba kyakizibuwa za mukozi waliwo enamba ze bampaaka ezimu ne nkubira ku office ez'enjawulo nga naye bangamba ekyemyaka gyo ne bangamba kigiraagira muko we twaddayo wali abagamba ogende mayumba gaabwe okole obere ngo baweereza bakweyoba oluusi oli mitwalo etaano oba oluusi oli mitwalo kkumi n'aba ebirowoozo ebitu baabituwa ne tutuukayo omukyalo Olivia n'atugamba nti omanyi mu mbeera weetyo nze ndowooza nti maybe tumutandikireyo k'ekintu kyeyeebereramu ye nga ye abantu baali balowoozeza ku matooke n'amanda lwakuba amatooke n'amanda bambuulira ebizibu byo ebizibu nabikubuulira munnange tugira tukireka nga kikyazibuwadde zibuwaddemu ekyamatooke n'amanda nsonga zaffe matooke zeezo tetuzira ziteeka ku kamera olw'ensonga nti ne luli we twakuwa sente za renti eriyo baneiba abaakulaba ku vidiyo so kati yao tetujja genda yeyo kufuza okugira ensonga zaffe mu kamera nga tumanyi tuzibulira mu abali eye wala ne video zaffe zirabibwa paka ku muntu abeera ku kyalo kino so tetujja kwogera nnyo ensonga zaffe zaali wakati wa fenze naye n'ategeeza nti tajja kubanga asobola tunda manda ago n'amatooke tutunulidde ebintu bingi nnyo byajja okubanga akolera mu kifo kino nkutegeeza nti ekifo kino kye tulimu room ya dduuka engeji yali yafunyeko emyezi gya renti esatu katona natu wetisa nitufuna ye miezi emidali ebiri. Yesonga lwa chitu rusaze wa munga tuwegati wako muganda for Olivia. Nabala laba tupushi nze mpola mpola. Walune yatu wedezo mutualo. Ogwa Uganda muna Uganda. Tukweba liza sebo. Eduuka lino obe nyumbe na jemulaba. Wetuwa maloku wanga tuma yanti eri kumpi nekubo. Netubira nga ate wa mune baganda bafabali ba ina nyendo oze. Yukubira nti abida kocha atani kawo kubanga akola. Netusala kukubira nti ate tujikubamu amasagano gemulaba gatutwalide nnaku emabega kawo gokuzikola twajja ne tubeerawo omukyalo Olivia natukwatirako ne tujja ne tuteekawo amasagano ne tumala tuteekawo amasagano ne tubira nga tulindirira embeera y'okulaba nga ate tuteekamu ebintu tugenda kuba tusako program nga amasagano meereere naye olw'embeera nti omukyalo Olivia last we yakiwulidde ko n'agamba nti soke mufuneyo ebintu ebisookerwako artist tubere nga tuli bakaka munti omukyala afunye wasokerera ku machana ga anti nziguddewo oluggi nange ngenzo okukola siwe kiri onafuluma emabega eno nojja nogulawo oluggi noga ngenzo okukola kiwulikika kitya nga tosasudde transport mazima kiba kirungi nga tosasudde wabula nofuluma manju nojja emiryango notandika obutambudde butya ennaku zino eziyiseeko Tebubadde bubi. Tukyebaliza Katonda obulamu tebubadde bubi. Kuva lwe twatandika okufuna support Katonda atuwa obusaasizi mpola mpola. Bira ne ku mutabani w'olujjago wafuna. Nga bwe mbakupirako bwe mbatawanya ate kino kigenze kitya lindako tujja. Olusi bitukwata kwateyo kubira mu budde we bukine okukuddira olwekulu n'enkuddira. Tubituli eno ku mirimu. Kale nina ne tubiwuliriza naye mukama. Abawo mukisa mwena. So mumberene yemirimu gino kati engeje tutandise okubanga twetegekera okukola edduuka lino mmanyi tugenda funa obusobozi by the way ku mulundi guno buli atulaba kati kino kyetutuuse kati kisi kyo kyanguko olw'ensonga nti ebisinga ebinene bizze kati kyetusaba nti buli atulaba leero kagube mutwalo guyina kyegukola ku dduuka lino kubanga omutwalo kangeze gusobola okuleeta brush ezikuba engatto omutwalo gusobola okuleeta eddagala ly'engatto omutwalo gusobola okuleeta akalonda yenna yenna gw'omanyi ow'edduuka eyeetagisibwa so olwaleero okuva ku mutwalo okutuuka ku sente ezisembayo z'obulya nti osobola okuba ngaotuyambako ku projekiti y'edduuka lino nsaba leero tuswaze sitaani mu kisiibo kino ya Allah kyensinga okuba nga nsaba tutuukolaga abantu ekifaananyi ekisembayo ky'edduuka lino nga buli omu akkiriza bukkiriza nti lyedduuka eryetongodde buli muntu addemu essuubi nti osobola okubeera ng'ate obulamu bukola ki bukyuka eri omuntu ayiza okwebuuza nti lwaki dduuka tusooke tukkirize tugaane mu bulamu nga bukyuka waliwo olunaku lw'obeeraawo nga n'ekyokulya tomanyi we kigenda va kituufu ng'ekyokulya tomanyi we kigenda va kigenda kuva naye olwaleero nze nyina essuubi ndi alatirisi ekyokulya kirabise ekyokulya kirabise naye tosobola kulikwatamu bw'okikwatamu kapito oba omulidde kubanga edduuka amagoba gaalyo matono nnyo ogattira ku kino ye awo weetagawo kasitooko n'omanya kano kamereko okaguza okakweseeyo bwe bukya n'ofumba naye bw'onoga nti okutamewa noosene obyonoonye ebategenda maaso naali tunuulidde okulaba nti wano we tumala okujjuza amasagano kyekyakye wali lowooza kyesobola oteekamu sipeesi yeebwereyo kuba sipeesi nene Pese yonene. Bine byokulya byokusika sika ebyo byeto bigenda nyo.
abantu bakola amandazi, abantu bakola sumbusa, chapati. Na yego bifumba ebyo sijja kulimba silimanyi. Nageza ako kuchapati naye nga zibeera ngumu. Ngazikaluba. Ngazikaluba. Sokadibyo kusika yote tuliyo nnyo. Naye otwala obudde era obireyo abakuyigiriza. Oyigira yigira kawo. Mpola mpola. Kwanga bye bibeera mu sente za maduka. Era. Era. Kati then Katonda wali tusasa ne tufuna fridge ne tujiteekawo. N'amazaago, kisimanya butunda. Singana leta tujifuna fridge. Tubadde tujja kugira munanansi. Munanansi. Obutunda. Nyo gufumba obutunda, amazzi, n'osiba n'ejuzamu. Bikola sente zi. Bikola sente ezo. Kwa amazzi ogula ekidomola kya bibiri, ogenda maize ekidomola kitunze emitwalo ebiri. Ngeera. Naddala kati abantu mu kusiibulukuka baba baagala nnyo ebyo ebyokunywa. Nabategeezezza nti olwaleero buli kikumi ky'omuntu kigenda gattako mu dduuka lino. Teri byakwekwasa nti ki? Buli kintu ky'omu buli nusu omuntu gy'alina egenda tugattako ale ebyaffe mubimanyi nti buli levo wetutuuka tubeera tuli mu kifaananyi nga mutulaba we tutuuse kitwetaagisa ffenna okukwatira ewamu okuva ku nze ayogere essaawa eno then paka kuggwa ndaba nti mu mbeera nti we tubala vidiyo eno webanga yakalabibwa abantu ne baba bataano ne baba yabala abantu kikumi nga bokka bokka be baakalaba vidiyo eno kitegeeza nti tusobola okubeera nga tufuna akakadde k'ensimbi tuyinza katika tusoke tukule fridge yeyo eje wano okulaba nti atateekamu ebyokunywa ebyenja okulaba nti nabiranga atasofuna maka sente obasa ekyo tusobola kugamba nti amasagano twongerewo ebintu gabiringa gajjulira ddala kubago twagakoze nga magazi ekisaanidde ne tugakola era mu nnamba ennamba enneneko so kitegeeza nti ebintu bikyasobola okubeera nga bigenda mu biki bingi tomumbeera wetu okugamba nti buli alaba vidiyo eno bambi beera ko kyokola kubanga muganda wange yampeereza omutwalo nkwebaza nkwebaliza ddala wakoze ebyafaayo nkwebaza nnyo omukulu bamuyita Abudu Mutumba nkwebaza nnyo nkwebaliza ddala wasindise omutwalo gugumu ogwa Uganda n'oteekako n'olukumi olujjako nonno ggwe ate kye wakoze kyanjawulo n'olukumi olujjako bambi Abudu Mutumba alhamdulillahi rabbil alamina barakallahu fikum sente nzifunye webale nyo webalire ddala Allah kudizeewo wewaje amina nyo so mwami Abudu omukyala Nakalanzi tukwebaza tukwebaliza ddala okuva Maryland omukyala Olivia gwe simanyi kyenyeza kubanga nkogera na Olivia nesunga bwesunze kubanga nkulabako ngoze Kampala saako ne mama wange ono nsaba tu kwegamba lunaku lw'olijja tuino mutegekere ekijjulo kumba oluwombo tuino mufumbira oluwombo ono oli oluwombo Mchalo Olivia babuza gwe vale ne bana tukwebaza nyo tukwebaliza ddala omwami Dani tukwebaza nawe tukwebaliza ddala webale nyo webalire ddala mumbera weti kamba ko wole nga sivula mba ko ola mujje ko muduka leo mchala mchibi jen elisangi bwe busabala tutunda toilet paper ezo mulembe ne tutunda eddagala lya manyo eririko oyagala lya habo oba tukwe kulino ABC nalyo tuliyina oyagala ku bizigo bino ebya habo oba lino baby junior ery'abaana oyagala kamoviti oyagala gwevaisa mu kacheri nayo kuba akalango ata kacheri akacheri akawunyakawo akasupa akawunga supa sukari omulembe akwegamba olunga mu GK mu wet nobiranga ate kachai onywa bunyi nga otadde kama jani ga modern ntangawuzi ate nga tugenda kuleta naga renzoli mukwano anago gabeerewo mu dduuka lino kando ey'omulembe etali zino kando ezisimuka eno kando yeriko nayo gisanga mu dduuka ly'omukyala mu kibi jeni ebusabala wano kareika komuva then abakyala mukalaba akafaananyi ako abakiyara so nammwe twabakozeeko bulungi nnyo mu nsonga zammwe ezo omwezi gukutambulire bulungi sabbuuni atukuza engoye ne zibeera nga zikwegamba ziri mu mbeera nnungi nnyo naye waali swiiti y'abaana mama otambula n'omwana ku dduuka tewali kweraliikirira swiiti waali ekibiriiti nakyo weekiri osobola kuba ng'okyefunira bulungi nnyo so mu mbeera weetyo byonna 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 bye mulaba wano nga nze agenda n'okusooka okupima kasukaali akasookera ddala so lwaliro tulina minzaani mpya tufunye minzaani yaffe empya tubadde tutambulatambula eyo ne tugifuna ne bagikoonamu sitampu era tebavaayo oli ajja kugamba nti terina sitampu
oyo bakubira we system yiyo bajikonye bakona mune sitambo ee omuntu ayo kuguza ekyume ekyerere kino nga si kya mugaso mbadde sikima ine bakwata ne bakwata nokukwata mbadde sikirabi ee ne yorwaliro yiyo sitambo ngira yiyo so mizani elimo mbera nonji nyo mizani empya ekola ne chipimo nga gofu namu gwagula sukali obo mchere gwafu namu nokusinga atubuda so bade mujenga mizani ekyali mpya kibuto bakibapimire bulungi nyo ipima we bili obuzidalo ebuli ah bina bina birenga mbifuna bulungi nyo sonoro embere iyo omuchalo Olivia nkwebaliza dala nkwebaliza nyo abanogana mwe namwe nambe baza temuko makuberanga temuyamba muongero kuberanga muyamba eduka ino tuli juze tuzaze stani mbebaza ira sija kusomba kuberanga mbebaza omwami Dani omuchala nakalanzi we bali nyo we bali dala chemanyira ndirodi ino kuongero kuberanga omulaba no mubuzako kuba yemyezi je tugenda kubanga tongero funa minji atabirenga akwenyumiriza mungu omu kubapangisa abasingo sasula amina mm. So bambi muongero kuberanga mtu wa support ya mwe mumbira wetu nafe tulabenga yetu inengeje transforminga obulamu nebaza Allah sija koma kumwebaza ndi msanyufu nyo ebyensoso okulaba nti atatu wa dobu saasizi Ramadhan eno netujitandikira mumbira ifana nako wetu mbaga iza Ramadhan enunji baganda bange mwena mwena basilamu na batali basilamu tuchuse neisa yebele enunji nyo atera obulamu belenga buchuka yena ina chatu gambo boku yamba boku wabu amagezi nkutegeza nti WhatsApp namba ya weli yao oba enamba yange ya MTN oba yogera nange direct tunyumyemu tulabe atengeje so kubanga tukwata kulambwa abana Uganda tuina ne family ya jajjafe eri esalama na ina yonyongera okwebaza mu kyalo Olivia mabiga kawo era wakwata omukono guno birango ogongerayo istane bajitam abambi nacho kyali kyama nnyo tukyebaza tukyebaliza ddala webali nnyo so wetunaamala eno ne side eri tujja kukirirayo nayo wajjajja tulabe jajja kyaliko mu mbeera wetyo tulabinga ate bintu bitambula bulungi nyo agenda kusaba Katonda abankumire simanyo bo ina katalikeka amina mukama abankumire bagaliza Ramadhan enungi abasiraamu mwena na abatali basiraamu baganda bange mukama yebazibwe So wetukomye ulindoboze zisinga kawo amanyi bangi mukyebuza ekyebulaya ekyo manyi twakyogeddeko naye nga mbategeeza nti ekyebulaya nange rujja nganze sagala nkulimbe katika kano kakutegeeze nga tugenda ekyebulaya ekyo lwaki nakibuuzaako ne mbako wenkoma naye nange ng'omuntu okusinzira ku byempulira eyo gye mugenda ne mukola omwana omu akugamba nti nze ndi bulungi message nzifuna noddamu nofuna message zidako ngoli araja na bulanjani natenze ino kibankola sikirabanga kati kwegamba natunulide mama ange go kwerango ise mikono janga ate nkutweke yeyo kulwo bulungi obo bubi simanye Katonda kye yaligeze ne nage chance to wako yakoze to wako nenga Katonda atusijira tusazirira wano paka ate uyu aliva yo kale najja mu mikubu makuba matufu natugeza ntoto tambula woti ne woti amen tukomye wano rwalero anenga mategeza nti kyone kina jja masawo atuja kubera nga tutukawo kulabanga ali tubiba tusako mbifananyi akuba fiye nkola ya fe tukolera mu kamera amalozi nga gakutukako bulungi nnyo nga nekifananyi kutukako bulungi nnyo nze rujja kulenteka teke eno Katonda abankumire Ramadhan enungi